kuogera ku music oyinza okuba fane naye music tali fane eh hey, bwe bamuuliza balaba nga ali fane at for example twa droppings akayimba bakaita abantu muimbi ki yali akoza akayimba ngako that's the biggest song this year simanye nyimba ndalaze muina mwinzo banga muina ya nyimba yimbe eyo naye keko ye misenwe tomuita misenwe natuwa ya inebi munyumira kati nange nyumira omuita miss ngabwa nyumira ogambe nyimba zange ezo kusiriza mbu nyimba mpola mpola tafayo kanyimba ezo neziri nja ziyimba a progressing awa je muita banga progress Nedda, ne progress kuyinza okuba okudda emabega nga progressing odda mabega. So misenu aba afunye management kirungi. Kimuyamba naye ayinza okuba nga progress ye akwa progressing adda mabega. Simanyi ze muyita misenu kati gwe kivunule nga bw'okyagala. Alimba yali alimba wanje yali alimba goroza abantu balimba abantu balimba era ekirala yali enonya butala sijja kumejaringa naye yali alimba kozibwa omwetegereza n'ebintu byakola ng'omuyimbi yenna buli w'otandika okwepimapima ku bayimbi abalala that means towera nze neepima kwani wali ompuliddeko nga ngamba munenkana ka miliyoni mwenkana kooki ndi byange naye ng'obwoli bwali ebibye kakati buli w'otandika okwepima kiringa okugamba omuddo gwe wange gusinga ogw'oli neighbor tumiza omuddo gwo togwagala nnyo osooka tunulira gwa neighbor osobola okwogera ku gugwo omuntu yenna eyokompiyaringa abo b'owulira awozambu simanya nsinga gundi abatalina kyasinga kisookera ddala abateyekkiririzaamu kyovola baba anoonya omuntu gw'okwessaako asinziirira okwo ogamba nti yenkana bw'ati alinyira okwo naye kati ffe abemanyi twepima na bantu oba omanyi kyoli topapa siina kimpapya omuntu yenna omulamu abeera ne energy ye nga ye ng'omuntu nga bw'ogamba nti egundi oyo alina character character yange togikompiyaringa na music ate togigatta because tebikwatagana engeri gye neeyisaamu yanjawulo nnyo ne music wange oba okitegeera cause music nti oba ogenza kukola ki kuyimba then ate bw'obeera ng'oli fane maybe personality that is you ng'omuntu naye guli mulimu gwa kuyimba so ogulaba ku stage mirundi emeka gye ngenda ku stage nenzira mu comedy bangenze kuyimba era ngenda nenkola ki nenyimba ebivvulu kirayika tebinjagala bwe banaatuuka okunjagala bajja kumpangisa bwe tebinjagala siri wa bbeeyi babuuzizi kirayika bantu omanyi nyirira nnyo kati ebiseera ebisinga promota bwakulaba ng'onyirira nnyo aba alooza olina sente nyingi nnyo naye bannange siina sente mumpe emirimu zakye za award Kenzo ebyo byasinga okwagala ayagala nnyo award saafuna akola buli kyetaagisa omuwandiisa mu award yeewandiisa ne muza award kakati yeewandiisayo obadde tukimanya tosobola genda mu afirima n'owandika n'owerezayo oluyimba n'owandika ne vidiyo yo n'ogiteekayo ebyo ebintu byonna abantu basobola obikola naye nze siraba value mu kwewandiisa mu afirima kakati effumu lino ffumu omuntu bw'agenda neewandiisa let's say mu afirima award neewandiisayo basobola omukola ki basobole omuteekamu alabwe mani siraba value ya kintu ekyo I appreciate I understand why people do that nenze mbanjagala awadi enoonyerezeeko Apass okugamba nti awadi Eddy Kenzo yeewandiisa tozeetaagirako ddala gwe lwaki tozeewandiisa sizeetaaga engenda kunnyamba ki awadi kisingako abantu owuliza muziki wange okusinga okufuna awadi kaze awadi ne bwe njifuna teyina nnyo value gye ngattako ngenda kuwa example nina awadi mpitirivu by the way putting all jokes aside
zempangu dewa. No, so many awards from the time when I was very, very active. Nebwe jira kwanza chia singo kwa gala music atu semu bantu. Abantu bamu uliriza. Katika waka nkuhuliri. Umiimbi asolo wangula wano award. Katika kunde. Naji wangule simanya wabaitayo wa kunde evawa. Kenzo ya wangula kunde. Kunde award. Kunde. Kunda wadi ebanga palma wadi ya gua hakati moji wangu leri no jireta wano nota ni koku okula gaba ntuti oko se nye obugambo mwa usemba bave ku bya wadi mukole nyimba ezituka ku bantu tuka ku mutima omuntu abere happy nze kyensi ngo okwagala abayimbi si kufuna award mbagaliza bakole music wa mulungi bo kitegeera abe Kenzo kabe bebe kabe alien gwe mugamba bonna mana abayimbi ba Uganda bachala abami mbagaliza birungi as long as they can do good music ebintu bino ebisinga bino bituudisa likes views teziraga worth yo views teziraga manyi gwotaddemu ki mu music na ngeri gyoba tuuse bantu ku mitima focus yandi baddawo focus bwebeera tujja genda wala naye focus bwenedda ku bino ebintu byetulaba bino social media tujja kubulamu gwakola music mulungi ate bannange mwerabirire mugende mu wakinge outu obosolo tambula solo okudduka we give thanks mwebale kusima mukama abankumire mwenna much love Middle East kyekintu jukira eke unako olwaleero yes mama eke he was a lovely artist nzijukira actually we nawangula best dancehall artist mu 2014 award iyo najimuwa actually Chameleon yajitwala award I actually gave out that was my first dancehall award I actually offered it there cause yali akafate nga mpangu da award cause twali fenna mu category nenjimua that's what I remember but I remember him as a lovely artist na mu meeting wa mulundi gumu in life actually yali interview kwen TV think tuli atwali kuserena outside tukola ka interview ne channel 8 oboji jukira channel 8 the name Mulaba, but he was an amazing artist and he still is because music we achazanya watch together sabayimbi tebamala gafa music asigalawo so we are thankful spirit here where the music wacha akola omulimu ngabe gwandibadde thank you so much thank you